tukubaniriza ku kirumu TV eno ekirumu TV akawungezi nga bwe twabasuubiza okujjanga n'obunyomero obw'enjawulo ne kakano tukomyewo ku kirumu TV mwebale kutugoberera mwebale kutulaba mwebale kutwagala muli banjawulo nnyo kakano akanyomero ke tuzze nako tuzze n'akanyomero akemize gy'abantu ku mitendera egy'enjawulo wano ku semazinga wa Uganda nga kakano tutandise n'emize gy'abantu ku mitendera egy'enjawulo omwana ow'olunaku olumu ku myezi munaana omuze gwe kukaabakaaba omwana mwaka gumu ku myaka esatu kuba kunuuna ngalo gwe muze gwe myaka ena ku myaka mukaaga kuba kugoberera goberera myaka musanvu myaka kumi kulwana gwe muze gwe myaka kumi na gumu myaka kumi n'esatu kwenjeera myaka kumi n'ena myaka kumi na munaana emize gyabwe kuba kulya nnyo myaka kumi na mwenda myaka abiri mu gumu kuba kubba muze gyo mugimanyi bulungi nnyo myaka abiri mu ebiri myaka abiri mu ebiri ku myaka abiri mu etaano kuba kwesoma mu birabo eyo mu bifo eby'enjawulo myaka abiri mu mukaaga myaka abiri mu mwenda buba bwenzi buba bukudde ejjembe buli ayaliko mu siteegi eyo n'atannabagitukamu wetegeke ke kaseera obwenzi obeerera ku ntikko myaka asatu myaka asatu mu etaano buba bufere abagwa mu kkowe eryo munanjulira myaka asatu mu mukaaga myaka ana buba bulimba myaka ana mu gumu myaka ana mu etaano kuba kwegeziwaza beefuula nnyo abagezi abantu abo myaka ana mu mukaaga ku myaka ataano enkwe zisusse wana enkwe ziba zisusse ne we zandikomye myaka ataano mu gumu ku myaka ataano mu etaano bukodo awo oli buli kaabaalina abatayagala kkata gye gyemize gyabwe myaka ataano mu mukaaga ku myaka nkaaga mu mwenda kuba kuggwamu nsonyi oyo omusanga ng'akunnumba busa teweewuunya giba egy'emyaka abamaze okugikoona myaka nsanvu ku myaka nsanvu mu ena obusungu buba bungi oyo wakubba ejjiiko teweewuunya gy'emize gyabwe omanyirawo nti emyaka amaze okukoona ensanvu ku nsanvu mu ena myaka nsanvu mu etaano myaka kinaana kuba kweyagaliza kossa n'entondo eziba zisusse kantu katono nnyo kamujja mu mbeera era n'atondowala tuzze ku myaka nsanvu mu etaano myaka kinaana myaka kinaana myaka kinaana mu gumu myaka kinaana mu mukaaga buba butanaaba buba bukutte ejjembe waakiri okufa naye nga togamuyiyeeko naye ng'ate wakati awo waliwo emyaka ekinaana mu ena mugyegendereze nnyo myaka kinaana mu ena singa gikusanga mu ntebe ne weeba ya busika ne weeba ya bukulembeze emyaka kinaana mu ena kuba kuganyira mu ntebe ne weeba kuwangudde lazima ogiremeramu myaka kyenda myaka kikumi kasita okoona emyaka egyo buba bujega obususse gy'emize gyabwe kossa n'okwesiriwaza oba obusirusiru gy'emyaka okunoonyereza kuno kukoleddwa omukugu waffe mu byamawulire bwekyo emize bwe kigenze mwebale kubeerako nnyo abalaba kirumu TV nja kwebazaako abantu ab'enjawulo abatera okutugoberera ku mukutu gwaffe guno temuguvaako omukulu Egos Kabanda awangalira wali eri mu ssaza ly'e Boston webale kubeerako tukwagala nnyo Bakawa Bakawa Timothy CEO wa Bakawa Roofing Contractors bansereko abeegulidde erinnya mu kusereka ennyumba mu kibuga wano webale kubeerako tukwagala nnyo kwossa ne mu mbejja Joelia webale kutugoberera amina.